Yes, PROJOURN Media atuma tuchadachi bana Uganda beyongedde obusungu olwa jeno Museveni ne government ye okuvayo atemo tune bakola ekikolwa ekyokuyamba abantu abafuna obuzibu mugwanga erya Turkey oba jiite butuluki mumbereyo abantu bavuddeyo ne bagamba nti Uganda eina engeri gyeyagala osikamu abazungu bano eriyo esobole oba mu musimbi olubagwezibike nga bwe bezibika amabaati ga Ekikangabwa Bafa ne bagamba nti tuyinza kola kikolwa nga kino kituufu okuyamba buli omu akwetaagira ddala era buli omu akwagala naye ate tuyinza tandika tereza nnyumba ya muntu mulala ng'ate gwe mwatu ennyumba yo abalimu bo babonaabona bavuddeyo ne bagamba nti emifaliso gye bavuddeyo ate mwatu ne bagaba kubanga olunaku olw'eggulo yo gavumenti eya Uganda yavuddeyo neeweereza obuyambi nga mwatu buli mu ttani kumi na ssatu eri abantu be butuluki era nga bano bakosebwa ate mu musisi eyabagoyagoya gye buvuddeko era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti bye baweereza kwabaddeko emifaliso kwabaddeko zibbulangiti ndowoozaowulira ebintu byabadde bingi naye nga weebuuza ekibuuzo emifaliso ne bulanketi tunuulira ekiri Ekikangabwa ndowooza okusinga oyamba ab'e Buturuuki abalina we batuuse lwaki tusooka kuyamba bali mu njuyo ab'e Ekikangabwa tebalina we basula baabo bennyini ba minisita abakulu bennyini abatudde mu bifo bya waggulu bennyini be babbyeki abe babba n'amabaati g'abantu b'eri Ekikangabwa ate nga Ekikangabwa yokka gy'otunuulidde genda mu Busoga region ogyalaba embeera abantu gye balimu Weswa Nfumbiro yavaayo n'agamba nti obusungu bwonna bw'alina ku gavumenti ya Tibwabula nti yasuulirira nnyo Busoga region okwata ekyo ekikubo ng'agenda e Kamuli bantu bali eyo bali bubi bantu balinga abasula n'ensulo abantu balinga nsulo bali eyo mu nsiko eyo so byebimu kubinyiziza bannayuganda lwa gavumenti okuvaayo eyambe Buturuuki eggwanga erya Turkey ng'ate mwatu mu mbeera eyo essaawa zino mu nsi eya Uganda abantu bali bubi abantu embeera ebanyigira ddala nga bw'okiwulira abantu bali ku kisenge to the last minute osobola tuwe endowooza ku nsonga eno PROJOURN Media.